Agasagwaho miti ya wevale nyo okutwegatako olwaleero oli kutulabira wa oli kutulabira wa oli wane wafe Uganda oli Bulaya oli luda wa kwegamba tweyanziza nyo ati tusanyuse nyo okulaba wevale kuja kulaba video zafe bwobanga wakatwegatawo ngoli mupya dala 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 please subscribe to our channel ate tunyumirwe fena amawuya gakwata entertainment industry in Uganda ate na bwobanga okomeye okutusupportinga okulaba video eno your view means a lot to us. Thank you so much. Na inga nze mwana mwala Given Rose ne promoter Rafael. Ngabo tulaba mbifana nyibino okueleza onaku oralelo. Na inga echiwo unako rayo tuina stories bili ze tuvalete. Damo ya kukwata kwa celebrities wa mwegano. Rayo tuina celebrity gubaita Peter Sematimba. Baba anji gubaita Pira Sematimba. Ateno mlala ali known. He's known to be a man who is opinionated. Ye Mr. Frank Gashumba. Urayo Mr. Frank Gashumba. Abadeko ku interview mje tuwadenga tuli kutumuina ku interview mune. Tumubuza ku the recent ebizenga ku the recent lockdown jebalangiride mu Uganda netumubuza shogerako ku nsimbi ze bagambye nti bagenda kuba baweleza abantu basupportinga kwa abantu abali mu lockdown nga bayita ku mobile money. Mr. Gashumba nagamba echo kirungi nyo ategwe bobanga ofunya akasente ako tosubwa kakwate tokagana kakwate kubanga ja kuwoketaga toketagira dala dala dala. So oyo Mr. Gashumba oralelo ata yongedde nno nayogera ebintu bingi nyo nga wengena kubanga kubinga kulaga muka video kana kali mukuja. Mr. Gashumba gambye nti nti kwe gamba gwe bobanga ofunye sente za za lockdown obe sente za bagabye mu lockdown muno zifune atezi kozese bulungi kubanga tomanyo mukiso mulala we ugendo kujila atende chira. Mr. Gashumba gambye kugamba kwensonge mu yemu ensonge ya sente za lockdown nebi ebyogerwa ku lockdown wano mu Uganda agambye nti Museveni yavayo na alangira lockdown wano fena twajiraba naye ate kimwewunyise nyenyenyo nyo abanu pumuliwa ekimwewunyise nyo aba opposition muliwa kwegamba bade specific na gamba abanu pumuliwa kwanga opposition na jetuina kati wano mu Uganda wafe Uganda ye noop. So abuziza abanu pumuliwa President Museveni baba ya galawe gwanga abanu pumuliwa what is your take about the lockdown wano mu Uganda. So kankuwe Mr. Gashumba nga ayogera ku nsongeyo yenga waloza tena ne opinion yenga wajiwade then awo tujja kuba tuyengale mugule dalanga bwe kukusubiza nti tuine gule daleri ya Mr. Pira Sematimba ngabu atelo kwe itanti ya kugamba Mr. Peter Sematimba afunyo buzibu actually nga si buzibu nga buwenandi yoke denenga Peter Sematimba ina skando jalimu nga yafunisa house galwe olbuto ela house galwe na zalo mwana so they are in custody skando kwe gamba bali kukurwana gana who is taking custody katikuwe gamba Mr. Sematimba ya gamba mba ya gala full custody of their child of their daughter na ate media gamba ebisela bino nga betuni mu COVID ye tayagala omwana we bamujigweko nga mama so abakazi mumanye na ku yomwana nga bweluma so mkazo na dukide bana maulire na tugamba nti ayagala omwana we ate bamumuwe ye takirizgana ne Mr. Peter Sematimba byagamba nti ayagala full custody of their daughter kati Mr. Gashumba huyo kamweulireko ichirala position ya mwerichi president ya kula state of national address. I've not heard the opposition of vayo kukira boba luhoza bali kwa zibati mugana ngempuga haba nupu position ya mwerichi. I've not heard a single word from the opposition kubanga nupu kati official opposition mu Uganda siwe chidi government ya gamba mwade muluhoza mutia haba mpuli nina kujesimanyi mbela no mtu wa singa yobu wafu atene mbela no mtu wa singa sente muguanga munu manya abantu wane mbela jibakula jibalimu sini government sini UK ni Germany opposition ni rubakula a joint press conference the government nji wanobachi batufu kubanga COVID taluma wanupu naliko we nalimu taluma we nalimu nalika wefu DC fena tulibachi tuliba na Uganda. Okay. So I would love to hear
yo position mu Uganda muganda ngempuga bo plani yabo erichi kakati eyo tuvudeyo wa Mr. Gashumba nga wenkusubiza okuwegulira eddala erya Mr. Peter Sematimba. Mr. Peter Sematimba abadde musikando nga wenkunyumiza emabega kaawo no ne yaliko omukozi wo a house girl mumunjuye kwegamba omuwala ono bafuna relationship nga bali wakanga amukolera nga maid namzalamu omwana era kati bali mu skando oba bali mu kulwanagana who is taking full custody of the child. So kwegamba Peter Sematimba omwala ono atunyumize mbozi ono Peter Sematimba je amuisa munga chakola ewe atene tumubuza wamufuna otyo no mukulu ono honarebo mulamba wamufuna otyo okulaba nga kuzalamu omwana nayo muwala agenze natuwulira ensonga nga bwezaali era njagala nguwo omuwala ono nga atunyumize mbozi eno omwewulireko atena osobola tuwa advice otubulire mu comment section weta mu comment section kicho ulowooza ku nadala ku mbozi eno ya housemaid ne Peter Sematimba. Chicho cholowoza, chioloza omukazi ono bamwefu custody eyomwana we oba Peter Sematimba mutufu okufightinga custody eyomwana we kati gwe tuwe cholowoza mu comment section nenga tukwa tuengere okujukiza nti subscribe to our channel ateno video nadala webange kusanyusa jiwe like atebo subscribing to our channel please turn on the notification button kwegambo bengo ofuna videos za fenga toina no mjoswa videos za fenunji nyo fetuli okueleza mauli agakwata ku celebrity wano mugwanga Uganda so yene mboze ya mwana muwala jiulireko kati awo tuja kubato yongera yo ndaso wano nazalo mwana musema timba Peter na yesa wazino ya tute mkoti mbuntina ya gara wizifuruka studio yo mwana chokangu wa mwana oyu ze mkuzizo kutuse miaka 10 ataso matimba mchata sobala kuza mwana muwala kubango amakange galinga loji eno wali abakazi abalala onajia onafuluma katinende kuzo mwana agenda kula achia mmakago kubela lutawa nze mbela mtu mbaluo wetu watu kesira ngangwe nenga mba katiyo mwana onakuse ena makazi chia sobala kubela muno mwana wakuse chokano msajia mkazi afuluma atili samatimba mmanyi tano samatimba mwana ya niyamanyi mwana ya jisachi ya jisapozi kuhichi kwa jisachi jisachi ya mkamba nienga samatimba mwani ya ugezi geziwe yeye agamba mungino katiba mwita kisa order format indabako chisu mwana ya mwita kisa kakati mwasi mwana ya samatimba samatimba nise mchala we yande ita mama wa samatimba yafuna nande ito ufani mwana wa nisa samatimba kuwe langa ilo mkosi kwe alina hii alinga mkulaji Mama okufuna olubuto kati sematimba owe omukyala we yamala okugenda ewe biranga mbimanyi nze najja ndinayivu nze simanyi mutinyo sematimba egyo gyeki gyemisege egyokukola ki yatandika atya kwegamba bwebityo bwebirabise olunaku olwaleero nze nsigadde nze Given Rose ne promoter Rafael okuweereza tetujja kwongera kwawo kubanga abantu bakubulidde ensonga zaabwe nga bw'oziwulidde omwana muwala alambulise bulungi ensonga ze ne Peter Sematimba omukwano gwabwe bwe gwali nga ddala ng'amuyita nga mugamba jangu nkute mu mugongo awo kumukutsa mu mugongo we byaviiramu omwana era yeye ensonga eyo naye nga tuyanziza nnyo okutusapo singa okulaba video safe nzigadenze Given Rose ne promoter Rafael okueleza agakagwawo media goodbye.